Omukolo gw'okuza olunaku lw'Abavubuka gubadde ku kisaawe ky'Empigi nga kwetabiddwako bannabyabufuzi, abakulembeze ba NRM, ababaka ba Pulezidenti, abakungu okuva mu State House ne Minister Vincent Bamulangaki Ssempijja. Abavubuka nga bayita mu ssentebe waabwe mu Luya Mansul basoose kwanjula pulojekiti zaabwe ezizingamye olw'ebbula ly'ensimbi ne baloopa n'abakulu ku disitulikiti abatabayamba. Bbiri ne ssente tetuzifunanga era tujja engeri gye tulina omukisa nti w'oli ojja kugezaako okubeera nga olaba engeri challenge gye tulina mu bukulembeze bw'abavubuka. Mu boogezi abalala mwe mubadde ne Meja Emma Kuteesa okuva mu State House ng'alabudde abavubuka obutalimbibwalimbibwa bannabyabufuzi abeenoonyeza ebyabwe. Njagala kukukiriza abavubuka bannange, abo politicians abajja wano babagamba tituliika musaayi nga tokulaba, tolina kyakulya, amaze kufuna miliyoni 4, takusomesezza engeri gy'anaafuna musaku. Yesu zannaka uching omubaka mu parliament ya East Africa abavubuka abasabye okubeera abakozi okukyusa obulamu bwabwe. Twewale nnyo okubeera mu by'obufuzi ekiseera kyonna. Ebikyebufuzi bwe biggwa tunoonye abantu abanaatugattako. Minisita Ssempijja asabye abavubuka okukozesa omukisa oguliwo okwenyigira mu pulogulaamu za gavumenti ze baleetera okwekulaakulanya. Tibubaamu kubuusabuusa nti NRM si yammwe. Tibabalimba. Tulabe nti emikisa gino egituweereddwa tugikozesa. Bwe tulemu okukozesa ssente zino eziteereddwa ku miruka, bwe tulemu okukola n'amaanyi ng'obwe tugambye, tujja kwenenya ffekka. Oluvannyuma bano batongoza enteekateeka mwe basabidde Pulezidenti Museveni akomewo okuvuganya ku bwanamunigina mu kisanja ekya 2026. Abajaasi okubakuuma obulungi eyo gye mbeera mu bintu n'okuvaako ebukomansimbi bannakibiina kya NRM nga bakulembeddwamu ssentebe waabwe Bashir Ssemakula basisinkanye mu kisaawe ekisojjo okwekuba mu ttooki n'okugonjoola enjawukana ezibaddewo bwe baba baakuza buganzi bwa kibiina mu kitundu ekyo. Omukolo gwetabyeko abantu bangi era nga waliwo n'abavubuka abasobye mu 45 be baaniriza okuva ku ludda wabula gavumenti abeegase ku NRM. Era Ssemakula ayogedde ku nteekateeka ze balina okulaba nga beenywereza mu kibiina. Kubidde bannabukomansimbi omulanga okulondanga banna NRM kubanga kibadde kisibye enkulaakulana mu kitundu. Bwe bakola enguudo abazikola bayitawo bagenda eri gye balonda obulungi. So nkubiza bannabukomansimbi ku luno, mulondeko omuntu abantu ba gavumenti ne gavumenti ebakolere mugibanja ng'ate abantu b'emwaji wasibaayo. Akulembeddemu abeegase ku NRM Haman Lubega era abadde omwogezi wa NUP Mbukomansimbi ayogedde ensonga ezibawaliriza okwegatta ku NRM ne basuubira. Abavubuka benzize nabo tubeere bagumiikiriza, tubeere n'empisa, ate abakkakkamu tujja kutuuka ku buwanguzi kubanga we tuzze. Okusinziira ku muwabuzi wa Pulezidenti ku nsonga za Greater Masaka Justin Namire era akiikiridde minisita w'ensonga z'abaazirwanako Vincent Bamulangaki Ssempijja bakoze enteekateeka okulaba ng'abavubuka bano babasisinkanya Pulezidenti baleme okusigala kye kimu. Kituufu kiri nti abavubuka bwe bakyuka ne bajja mu NRM kitusanyusa nnyo, naye ate waba wazzeewo obuvunaanyizibwa obupya obw'okulaba nti bafiibwako.